إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أتندرزوي الله سبحانه وتعالى نجنب ينزل نجنب سوزي tumutenderezanga tumutenderezana matenda manunje rama juvu agaga mugwanide tumwanja gira sokusasa ne mirembe kumbaka wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama okusasa ne mirembe byo ngabibu nina dala abantu bo munyumba yebonna ne basohaba yebonna okutwalira awamu okukugatta nabo bonna abo mugoberera okutusiza dala kunna kuwensonga badwa Allah munja wakiriza bulijjo jukiranga nnyo okwekeberamu okakasiza ddala nti enzikirizayo ekyali nnywevu guluguru essanyu lyonna n'okwesiima mu kusiibula ensi eno ne mu kabuli n'olunaku lw'okuzuukira n'oluvannyuma lw'ebyo byonna kusinziira ku nzikiriza omuntu gy'abeera nayo bw'onoosiŋŋaanibwa ng'enzikiriza yo ntuufu akiidayo nga nnywevu ng'ekigambo kya la ilaha inna allah tewakiyuzaayuza tewakola bintu byonna bikyonoona muddu wa allah ogenda kufuna okwesiima ogenda okufuna essanyu anti mu kaseera akaak'okukuggyamu omwoyo malayika ezigenda okusooka okujja nga nnyini kukola mulimu ogwo malakul mauti tannaba kujja zigenda kubeera nga zivudde mu jjana nga zonna zitangalijja ebyenyi zikutunuulira n'ekusaasira zikutunuulira n'essanyu zijja n'essanda n'obuwoowo nga byonna byamujjana malakul mauti agenda kusikamu omwoyo mpola mpola n'obwegendereza obw'ekika ekya waggulu agukwase bamalayika bali bamalayika abo baguzinge mu ssanda ezo ze bazze nazo okuva mu jjana zonna zijjudde obuwoowo obw'ejjana subhanallah muddu wa allah lowoozaamu ku mbeera eyo abaffe eyo embeera gy'oyagala oba oyagala embeera mu kaseera kali oligenda okutunula bw'oti amaaso go we gakoma okulaba nga malayika ziri awo zikwegesa amaaso zonna ziina ebyenyi biddugala zonna zinyiikadde zikulindiridde n'obukambwe zizze n'ensawo nga ya muliro malakul mauti ono agenda kukandula omwoyo gwo agukandule nga bw'olaba subhanallah nkuba ekyokulabirako bulijjo nga bw'olaba tractor bwegenda okulima ekisaalu egenda ekandula bukanduzi buli kimu bw'etyo malakul mauti bwekwata omwoyo gw'omuntu omwonoonefu alfajir oba alkafir n'egukandula emisuwa ne gikutuka bukutusi kubamu akafaananyi obulumi obuli awo egukwasa bamalayika bali abakambwe abavudde ku sayidi y'omuliro omwoyo guno baguteeka mu nsawo ensawo eyo nga ya muliro subhanallah muddu wa allah eyo yembeera gy'oyagala oba embeera eri esoose nsuubira buli omu ajja kuddamu nti embeera eri esoose gye njagala naye nkukakasa tojja kusobola kugifuna okuggyako ng'okumye enzikirizayo tojja kusobola kugifuna okuggyako ng'ekigambo kya la ilaha inna allah
kikyali kinywevu mu kifuba kyo nga tokozeeyo kintu kyonna kikiyuzayuza. N'olwekyo muganda wange omukkiriza, naye mwannyinaze omulungi, neekubiriza nze kennyini nammwe tufeeyo nnyo okulaba nti tulongoosa enzikiriza yaffe, twekuumira ku ebyo byokka ebinyweza enzikiriza mu kifuba. Enzikiriza kijye njogerako y'enzikiriza y'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala mu bw'omu bwe awatali kumugattako kintu kirala kyonna, okugondera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'ebyo bye yajja nabyo. Allah subhanahu wa ta'ala yakitugamba dda, wama ataakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama kyababa wadde mukitwale, kyababa ganye mukireke. There is no compromise. Looza nnyo ku mbeera eyo, buli lweebaka ku kitanda kyo ng'ogenza okuwummula, ogenza okwolekera okufa okutono, kuba oyinza obutadda. Lowoozanga nnyo nti mu tulo tuno tweŋŋendamu bwe sidda ŋŋenze naki. Allahu akbar. Muddu wa Allah, lowoozanga nnyo ku mbeera eyo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Alhamdulillah. Nga bulijjo olwaleero tubeera n'omusomo gwaffe okwatakana ku dduwa z'abafu. Obubi obuli mu kuzuula mu ddiini gwe mutwe omukulu oguli waggulu. Subtopic: okusoma edduwa z'abafu bid'a. Omusomo tugutambuzizza ebbanga, tulabyemu ebintu bingi nga tusoma mu kitabo kyaffe okumukira ati Quran lilmauta, ennamula y'okusoma Quran nga tugisomera abafu. Kyamukadde waffe Fadhilatu Sheikh Abi Abdillah Muhammad ibn Said Raslani hafidhahullah, ng'ono mukadde waffe Doctor musajja musalafu biidhinillah, akyaliwo mulamu, musajja mu Misiri, akoze omulimu munene mu kutambuza ddaawa, akoze omulimu munene okutambuza ddaawatu salafiya. Addaawatu salafiya kyagale oba kigaane, obuwonero bwonna kwekwata ku ddaawatu salafiya. Obuwonero bwonna kwekwata ku ddaawatu salafiya, oyagala toyagala. N'olwekyo mukadde wafono y'omu ku basajja abakoze omulimu omunene mu kukoowoola abantu okudda eri obulungamu, mu kukoowoola abantu okugoberera sunna za nnabbi sallallahu alaihi wasallama. Atuwandiikidde ebitabo biwerera ddala, afulumiza entambi mpitirivu obungi, vidiyo, buli kimu, buli kkubo waali, akoze omulimu munene. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amusasule musera era amutukuumire, tweyongere okubanga tumuganyulwamu. Mu kitabo kye kino tuyigiddemu ebintu bingi okuviira ddala eri ku ntandikwa. Yatulaga nnabbi sallallahu alaihi wasallama butya bwe yakolanga ng'afiiriddwa, okuviira ddala wali ku kabuli nga bateekayo omuntu, na biki ebikolebwa, na biki ebyogerebwa ng'ogenza okulambula entaana, byonna najja ng'abitulaga. N'atulaga biki bye tulina okukolera abafu, ebyo ebiriko endagiriro okuva ku nnabbi sallallahu alaihi wasallama. Byonna tuzze tubiraba. Tulabye ebigambo by'abamanyi bingi okusomera abafu edduwa, edduwa ezo ez'ekikungo. Omanyi waliwo abantu bangi ababuzaabuzibwa oba ababuzaabuza abantu nga bagamba nti anti abo abasalafu boonoonefu bagaana abantu okusoma edduwa z'abafu. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ya Rabbi, tukusaba otutaase, naye it's gone beyond. Nkakasa bulungi mwenna abagoberera omusomo guno mukakasa nti tetugaanangako bantu kusabira abafu, tukoowoola abantu okusabira abafu baabwe. Abafu abo abagwa mu kategori ezo ezikkirizibwa okuba nti basabirwa, na ngeri ki gye basabirwamu, ebyo byonna ne tubiraga. Ki kye tulwanyisa? Tulwanyisa edduwa z'abafu ez'ekikungo zimakumi ana. Edduwa ezo ezikuŋŋaanya abantu mu ramanzaani nti basabira abafu baabwe, bakuŋŋaana ne basoma Qur'ani, Qur'ani ezo ze baba basomye, empeera ziveemu zigende ziyamba abafu baabwe. Ekyo kye tulwanyisa kuba tikiriiko ndagiriro kuva ku nnabbi sallallahu alaihi wasallama. Singa kyalimu obulungi
tewali wonsonga lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallama yandikirese kuba yafiirwa abantu yafiirwa mukyalawe yafiirwa abaana yafiirwa abenganda abali so close to him lwaki yandibadde akireka yali atusinga okululunkanira okukola obulungi teri yayinza kwepanka kukola ibada yonna n'alowooza nti ajja kusinga nabbi sallallahu alaihi wasallama mu kugikola ne mu kugirongoosa taliyo n'olwekyo abantu ba Allah bulungi abakkiriza lowooza nnyo lwaki tukugamba nti olina kugoberera mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala yagamba kul agamba nabbi sallallahu alaihi wasallama bagambe kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni bumbanga daladala mwagala Allah fattabi'uni kubaba basula mu dini mwebi ebikujjuko byabwe ebyokuzula mu dini byebakungana mu wakina mauledi simanya duwa za bafuma 14 zinu duwa za mula manzani balowooza era nga babuzaabuza abo abagoberera nti basembera kumpi nnyo ne Allah era bamwagala nnyo naye nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala mugamba nti bagambe in kuntum tuhibbuna Allah bwe baagala Allah subhanahu wa ta'ala fattabi'uni bagambe bakugoberere bwe banaakugoberera banaafuna ki yuhibbukum Allah in return yuhibbukum Allah Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubaagala wayaghfir lakum dhunubakum abasonyiwe n'ebibi byammwe subhanallah abasonyiwe n'ebibi byammwe kufenani atayagala kuagalibwa Allah subhanahu wa ta'ala iyo garanti iyo garanti Allah subhanahu wa ta'ala akuwadde garanti nti ajja kwagala gwekyo olina okukola ki kugoberera mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bw'ona omugoberera basi kiwedde ajja kwagala tajja kukoma ku kwagala kwokka ajja kusonyiwa n'ebibi byo ekyani atakyagala ekyani atakyagala muduwa Allah yawunzika aya eyo ng'agamba nti nno wallahu ghafuru rahim mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala musonyiyi ate era musaasizi nnyo musonyiyi ate waakisa nnyo n'olwekyo gwe bw'oba oyagala okufuna okwagalibwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okusonyiwa ebibi byo ngoberera mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bw'amala okukugamba aya eyo aya gye yazzaako yakugamba nti kul kul ati'u Allah warasula subhanallah era amugambye amulagidde nti bagambe nti mugondere Allah n'omubaka fa intawallaw subhanallah fa intawallaw bwe munaakuba yamabega bwe munaakyuka ne mugaana okukkiriza omubaka ono Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe munaagaana okuteeka mu nkola n'okujeemulukira amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala ne mugaana omugondera fa inna Allah la yuhibbu alkafirin Allah subhanahu wa ta'ala tayagala bakafiri fa inna Allah nyukuta ya kugumiza harufu tawkidi fa inna Allah la yuhibbu alkafirina mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala tayagalida ddala bakafiri n'olwekyo badduba Allah bulungi abakkiriza kugoberera mubaka lyeddagala lyokka kugoberera mubaka sallallahu alaihi wasallama lyeddagala lyokka ery'okwesiima gwe kubamu akafaananyi otuuse ku lunaku lw'enkomerero omaze okuyita mu bizibu bino byonna eby'omukabuli awo ofunyewo ku buweerero anti walina la ilaha inna Allah bw'oba nga tiwakola bid'a shirikiya bw'oba nga tiwakola bid'aati ezikafuwaza nga teweetaba mu nnyimbe ezirimu okufulumya anti kati temukyagala na kuziyita nnyimbe muziyita dduwa mwazisiramula inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kuba mwakafaananyi nga bakuyisaawo so nga ate mu kaseera ako kagenda kubeera kakazigizigi ebbugumu ligenda kubeera pitirivu okwokya enjuba egenda kuba ng'esembeza eddwa mir
Nabbi Sasama yagamba nti yagenda kubeera ng'esembezeddwa Meru. Rawi yagamba nti simanyi Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba Meru. Yali ategeeza mayiro eno gye tumanyi eya distance, kuba batugamba abakugu nti mayiro kwe kuyimirira bw'oti n'otunula obutereevu awantu awali ekyereerezi n'otunula. Mu kutunula kwa kuno n'olengera nga maaso eyo olengerayo omuntu ng'osobola okumanya nti oyo muntu, naye tosobola kwawula musajja oba mukazi, musajja oba mukazi. Tosobola kwawula atambula ajja eno oba agenda. Eye mayiro. Ate era mayiro, ekigambo ekyo kitegeeza akati akasiga wanja ku maaso. Kati agamba nti no la adiri simanyi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yategeeza mayiro eno emanyiddwa mayiro oba yategeeza mayiro akati akasiga wanja. Amakulu kakibenga yali ategeeza mayiro eri gitumanyi. Kale tutwale ekyo. Subhanallah. That is beyond imaginable. Tunulira right now. Enjuba eri miles and miles bukadde na bukadde. Okusinziira ku banna science. Na ye genda neyaka. Mudungu awo. N'owulira nga wenna osiriira. Nze lunaku lumu. Nali e Makka. Natuuka ku lunaku lwa Juma. Kumakya. Ne ntambula. Ne tuuka ku Haramu. Nali ne batabani bange. Abaana ne bakwata engatto zange. Nze ne ngenda nkole umura yange. Subhanallah. Ngenda okumaliriza emaruwa. Mikolo gyonna gya umura ngimaze. Nga bamaze okwaziina imamu alinnya ekituuti. Lunaku lwa Juma. Subhanallah. Nga buli wamu wakubyeko. Kati ntambula nfulume neetooloole sayidi eno. Allahu akbar. Nga siina ngatto. Naye nga buli w'olinnya oba ng'alinnye ku lyanda. Nawalirizibwa okuggyako ekitundu kyange ekyahiramye ekya waggulu ne nkiteeka wansi nga kwe nninnya bwe nti nsobole okuwona nga nfa. Naye enjuba eri mayiruzi bukadde na bukadde. Kati imagine ng'esembezeddwa wano kumpi. Abagenda okuwona be baba libeera mu kisiikirizo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Betumanya abantu ab'emiteeko musanvu. Ennyota egenda kubeera ya kabi wano wenjagala. Abantu abasiraamu ababagoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bagenda kunywesebwa ku luzzi lwe. Nabbi sallallahu alaihi wasallama agenda kubeera awo ku luzzi lwe. Abubakar Siddiq ne Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma nga bamuliye erudda n'erudda bamuweereza ebikopo nga bw'asaavinga abaddu ba Allah baamugoberera. Imagine okunywesebwa ku luzzi olwo amazzi gaalwo gawoomerera okusinga omubisi gw'enjuki ate gatukula okusinga amata. Aliganywako tagenda kuddamu kuwulira nnyonta. Allahu akbar. Naye abaddu abaazuulanga mu nsi subhanallah. Bino ebintu bino tujja biraba mu bujjuvu in details insha Allah mu misomo gyaffe eginaddako nga tumaze okuwumbawumba ekitabo kino, kuba tujja kusimira ddala bid'a deep deep. Omanyi bagamba nti olumbugu olina odduka balira ddala bw'olusala wano ku ngulu era lusigalawo. Olina dduka balira ddala kulusikirayo ddala. Naye abo abaddu abaali mu nsi nga bali mu kuzuula mu ddiini bakoowoola abantu okugenda mu dduwa z'abafu, tebakomye ku kukoowoola bukoowoozi bantu n'okuvuma abo abazivumirira nga babakakkanya, nga babakakkanya babajolonga babatwala ng'ekya wansi. Basirusiru tebalina magezi boonoonye eddiini. Subhanallah. Abakoowoola abantu okudda ku ebyo Nabbi sallallahu alaihi wasallama bye yasomesa Allahu subhanahu wa ta'ala byayagala bakole. Abakoowoola abantu okubazza ku ekyo boyita aboonoonefu, boyita nti boonoonye eddiini. Subhanallah.
Banange, ebintu tubitegeera tutya? Ebintu tubitegeera tutya? Omuntu eyasoma eddiini, n'ofubutukayo, n'owolereza omuntu ng'oyo, avumirira abantu, abakoowola abantu okubazza ku kituufu, n'obavuma, olw'okuba bagambye nti bannange, temwetaba mu bikolwa bya kuzuula mu ddiini, olw'okuba bagambye bannange, temugenda okwetaba mu bikujjuko bya ssekukkulu, wallahi tugenda mu maaso ga Allah. Tugenda kusanga obuzibu bw'amaanyi bwe tunaava mu nsi muno nga titwenenyezza bintu bifaanana bwe bityo. Tugenda kusanga obuzibu bw'amaanyi badduba Allah. Abasiraamu tuteekwa kubeera bazuukufu. Abasiraamu tuteekwa kubeera bazuukufu 24/7. Tetutamiira. Naye omuntu n'ayimirira ku magulu g'abiri n'avuma. Mu abo baavumye atwaliddemu abamanyi. Atwaliddemu baswahaba. Gwe n'ova eri, n'ojja n'omuwolereza, n'obuuza mbu beebaani abo, beebaani abo. Subhanallah. Ani yakugamba nti nno, atalina diguli, tagenda kuyita ku road block ya Allahu subhanahu wa ta'ala yawmul qiyama. Ani yakikugamba? Nze mmanyi Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba. Hadisi ya Abu Hurayra n'abalala. Inna awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawma al-qiyama min 'amalihi aswala. Subhanallah. Nurujiba duwa Allah. Oyoye nazula mu ddiini tagenda kusobola kunywa kuluzirwa Nabbi sallallahu alayhi wa sallama olwo. Bagenda bakunganyiza wamu bonna kibinja. Bamalaika abakambwe bagenda kuba kunganya baba isawo baba kulubesa baba twala ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atunulira ekibinja ky'abantu kye batwala abalaba baina gurratu muhajjarin baina obufu bwamazzi mu bifo bye bayisanga munga bafune ewuzu emikono gyabwe gitangalijja ebigere byabwe bitangalijja agamba nti ummati ummati abantu bakibiina kyange bamalaika bamugamba nti Muhammad tomanyi bantu bano bye baakola oluvannyuma lw'okuvaawo okwo. Oluvannyuma lw'okuvaawo okwo tomanyi bye baakola baakyusakyusa buli kimu. Subhanallah. Hadisi ya Abu Hurayra kajje tuba tufuula eky'okuyiga kyaffe eky'olwaliro kuba ndaba odiyene etambudde bye twali tupulaniza okwogerako mu kitabo kya Sheikh. Tulabika tujja kusobola kubitunuulira. Hadisi ya Abu Hurayra eno eri muttafaku alayhi eri mu Bukhari 6584 ne Muslimu 2009. Ani Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Abu Hurayra tumanyi n'ekitiibwa kye mu umma eno. Atunyumiza hadithi ene limuttafaquna alayhi. Agamati anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ata al-makbura. Fakala. Nabi sallallahu alayhi wa sallama yajja kulimbo. The graveyard. Na agamati assalamu alaikum dara kawmin mu'minina. Assalamu alaikum dara kawmin mu'minina. Emirembe gibereje muri bananyini mayumba gano abakkiriza abali mu ntana zino emirembe gibereje muri wa inna insha Allah bikum lahiqun nafenno Allah bwali bakkiriza kumpi nnyo tugenda kubasisinkana wadittu anna kadera aina ikhwanana negomba ndisinga ndira bakubaganda bange ulira nabisa sa magamba negomba ndisinga ndira bakubaganda bange qalu banabaliwo chabe unyisa nabisa sa machayo gedde nibambuza nti awalasna ikhwanaka ya rasulullah oyo mbaka wa Fete tuli baganda bo.
Kala. Nabi sasa mayabadamu na abagamba. Antumu ashabi. Mumuliva sahaba bange. Muliva nange. Wa ikhwanuna. Wabula waganda bafe. Alladhina lam yaatu badu. Wabula waganda bafe. Beba batanna bakujja. Amakulu bagenda kujja luvannyuma lwaffe kuvaawo. Aba abalijja oluvannyuma be baganda baffe. Fakalu bambuuza ne bamugamba. Nti kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya Rasulullah. Oyina basajja bano. Subhanallah bannange. Kigambo kya Ibn Mas'ud kyayogera ddala kituufu. Nti Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lw'okwerondera mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaddamu n'atunuulira emitima gy'abaddu bonna abasigadde n'alabanga emitima gy'abaswahaba gy'emitima egy'abantu abasingira ddala okuba abalungi n'abalonda okubeera abayambi b'omusajja oyo. Wulira ebibuuzo bye babuuza. Babuuzanga ebibuuzo nga bya mugaso nnyo gye tuli. Wulira. Kaifa ta'arifu. Man lam ya'ti ba'du min ummatika ya Rasulullah. Olisobola otya okutegeera abantu abagenda okujja oluvannyuma nga gwe omaze okuvaawo? Olisobola otya okubategeera abantu b'ekibiina kyo nga bazze oluvannyuma lwakuvaawo okwo owaayigwa mubaka wa Allah? Fakala n'abaddamu n'abagamba nti wulira subhanallah wulira mubaka wa Allah agamba nti ara'aita law anna rajulan lahu khayrun gurru muhajjalatun baina dhahara khayrin duhumin buhumin ala ya'rifu khaylahu. Aba yemu ababuza mulaba mutia omusajja aine embalasi ye. Omusajja aine embalasi ye oba aine embalasi ze nenge embalasi ezo zina ebiba ebyeru mu maaso ne ku ntumbwe ne ku bigere. Owulira nga omusajja ono alina embalaasi ze naye embalaasi ze zino ziina ku mutwe ekibala ebbala eryeru ne ku magulu ag'omu maaso ne ku magulu ag'emabega ng'embalaasi zino ziri mu mbalaasi nnyingi naye ng'embalaasi zino ze zirimu nzirugavu. Embalasi zirugavu naye yina ebiba byeru ku magulu gonnaana amakulu emikono n'amagulu ne feesi nga wonna biba byeru. Ebitundu ebiddala ebisigadde eby'omubiri obwoya buddugavu ng'ate embalaasi eyo oba embalaasi ezo ziri mu ggana ly'embalaasi nga zonna nzirugavu. Nabbi sasa maabuuza ala ya'rifu khaylahu. Omusajja ono anaategeera embalaasi oba embalaasi ze zino ezina amabala gano ameeru? Qaalu bala ya Rasulallah. Owaayo mubaka wa Allah kyogera ddala kyekyo omusajja ono asobola bulungi nnyo okutegeera embalaasi ye. Ayi nabbi sallallahu alaihi wasallam abannyonnyola abagamba nti fa innahum ayogera kubaluwa eno dhamiri edda kubaani kubaana abagenda okujja oluvannyuma agamba fa innahum ya'tuuna gurran muhajjaliina min alwudhu'i wa ana faratahum ala alhawdhi. Abantu bano bagenda kujja nga bonna bayina okutangalijja kw'ebyenyi n'emikono gyabwe n'ebigere byabwe. Buli kafo wonna waayitanga amazzi ng'afuna ewuzu wagenda kubeera nga watangalijja. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti wa ana faratahum ala alhawdhi, nze ngenda kutambula mbasookeyo ku luzzi lwange. Ala la yudhadanna lijalun an hawdhi kama yudhadu lba'iru allallu unadihim. Subhanallah. Nabbi sasa magamba nti abantu bano agenda kubalaba awamu n'okubanga balina ebifo ebitangalijja agenda kubalaba amanye nti bano bantu ba kibiina kyange. Lwaki
anti batangali jebifo omwaitanga amazzi bebano baganda ebaba dayo gerako naye gera kulaba ngaba batwala baba isaawo mu bibinja ngabu olaba engamia ebe Yesu deddalu engamia endalu engeri giba jikuru besanga bajitwala na amanyi subhanallah Allah wabinza nalaba ko ku ngamia ku ka video banange buli kisolo oba buli kitonde kya Allah subhanahu wa ta'ala aina engeri giyakiwamu embeera zaakyo oba obukambwe bwakyo buli kitonde nalaba ka video yako nga engamia etabuse engamia eno etabuse nga basajja bali nga bana naye nga balwana okula nti bagikwata bagisikka basobola okugiteeminga bagitwale bwe baagala okugitwala engamia n'etabuka naye engamia n'obukambwe n'obusungu bwe yayina engamia eno kuba ngamia nsolo mpanvu Allahu lmustaan subhanallah engamia yayasama bweti n'ekwata omu ku basajja bano abaali bagirwanyisa okugisika ne yayasama bweti n'emukwata omutwe n'emusitula omutwe nga gubulidde mu kamwa kwayo n'emusitula bweti n'emukasuka eri neŋŋamba subhanallah bwe nsoma hadisi eno ne nzijjukira eŋŋamiya eyo engeri gye yali etabuse nabbi saasama agamba nti abantu bano bagenda kubanga babatwala babakulubesa babatwala lw'amaanyi nga bwolaba babatwala eŋŋamiya eyo ebeera Yesu dedda lwebuzze bagisika lwa mpaka nabbi saasama abatunuulira abalaba agamba bano bantu bange ojja kusanga mu hadisi emu ng'agamba nti ummati ummati bantu ba kibiina kyange nabbi saasama agamba nti ala halumma halumma mujeno mujeno muleme kuyita wano subhanallah baba isaawo wano ku luzzi babatwala nabbi sallallahu alaihi wasallama alajana subhanallah omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama bannange yali atwagala nabbi sallallahu alaihi wasallama bilmuminina raufu rahim ekyo kyo bwe kityo bwe kiri daba alabye abantu bano bantu ba kibiina kye baba isaawo babatwala alajana nti ya alajana ala halumma fayukalu bamalaika bagenda kuddamu bamugambe innahum kad baddalu ba'daka innahum kad baddalu ba'daka muhammad bano boyogerako boyagala bajje banywe ku luzzi lwo besonyiwe bakyuka ne bava ku ebyo bye waleka osomesezza ne beeterawo ebyabwe innahum kad baddalu ba'daka bakyuka fa aqulu suhkan suhkan mutwale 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 ekibi kigwana wala wa fi liwaya fa aqulu nabbi saasama agamba nti mu liwaya endala nti ŋŋenda kugamba nti innahum minni abo ba mu kibiina kyange bantu bange mubaleke fayukaalu bagenda kuddamu bamugambe bamalayika innaka la tadiri wuliriza innaka la tadiri ma ahdathu ba'daka gwe muhammadi tomanyi owaye gwe mubaka wa allah tomanyi ma ahdathu ba'daka tomanyi bintu bye bayongera mu ddiini oluvannyuma lw'okuvaawo okwo n'olwekyo beesonyiwe bano fa aqulu nabbi saasama agenda kuddamu agambe suhkan suhkan owulira suhkan suhkan mutwale mutwale muyise wala liman ghayyara ba'di abo abakyusa ebintu oluvannyuma lw'okuvaawo kwange mutwale mubayise wala allahu akbar walillahi alhamdu nabagambye hadisi eyo eri muttafaquna alayhi ng'eyo lafudu ya imamu musilimu ku namba 249 imamu nawowi bwe yali akomentinga ku hadisi eyo yagamba yajuliza ebigambo bya ibun abdul barri rahimahullah n'agamba nti yagamba kullu man ahdatha fi ddiini fahuwa min almatrudiina an elhawdi oyo yenna azuula mu ddiini agenda kubeera mwabo abagenda okugaanibwa those who will be expelled
from the drinking, from the cistern of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, they will be expelled. Tabagana kukirizwa kunywa ako. Kullu. Oida kullu man ahdatha fi din. Fahuwa min al-matrudina anil hawdhi. Abobo annaba zula muddini. Bagenda kubedanga baga nibuga okunywa kuruzirwa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Kal khawarij. Ngaba khawarij. والروافض وسائل أصحاب الأهواء أيون قدموا بخوارج أبتوالي دم أبشي والروافض أنا بابتوالي دم ناقام أنت وسائل أصحاب الأهواء نابوانا أبا قبوا إلو قوة قلوك ميو يجابوي سبحان الله أمونتو أرينو بغنغو بزوكفو أولموتيا okulaba n'okutegeera nti Anas Kalisa agobera kwagala kwa moyo gwe. Gwe novayo ojjo kumuwolereza. Subhanallah. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atutase. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atutase. Noli kibadde ba Allah bulungi abakkiriza. Munansonyiwa. Twade tuyina ensonga gye twagala okwogerako wano. Ate era ne ku mulundi ogwayita bwetyo bwe gwali. Bintu bino yuko asenna kubaduba Allah. Biko asenna ku. Nedala seya kwa tuwa lemerirwa. Chitabu tuwa chibi kula nene tulemerirwa. Nsonga zino ziko asenna ku. Subhanallah. Buhuli dizebi gambo vya Anas Kalisa vya yogera. Notunulida naba antuwa wa mugoberera. Subhanallah. Ogena ku Facebooku. Notunulida antuwa wa mugoberera. Haba muruani dida. Nukufuma angaba fuma. Newe unya. Nuhulidange nakuwe kuruma. Maziga gakuru kutaku mutima. Nenga toi inachakola. Badu ba Allah ya betonde na yama nyi cha kubakolera. Fomulimu guwafe kuogera. Tetu inachilala. Kuogera na kuwanika mikono. Kusaba Allah subhanahu wa ta'ala turunga mie. Na baba runga mie. Khalas, that's all. Na hii chenaku, chenaku. Omu nteva kubuzanti. Seka, eduwa zabafu. Zino zima kumiana. Zikiriziwa. Ye. Ntufu. Ye. Ntufu. Mugende musomemu yomu chere. Allah akbar. Nabi sasa mayafiru abantu. Nabi sasa mayafiru abantu. Basohaba baafiru abantu. Tewali wansonga yari ya mugana kukunganya basohaba. Sheke cha agamba. Mubimu kubigambo bie. La yujadu mani min an yajma an nabiyu sallallahu alayhi wa sallama an nasa. Tewali wacho nacha alichi mugana kukunganya abantu. Unumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tewali wacho na. Chalichi mugana kukowola bantu. Kubaku nganya. Thumma ya amuruhum. Bi anyakara u. Kaza wa kaza. Tewali wa chalichi mugana kubaku nganya. Basohaba be. Naba gamba gwesome chitundu gundi. Gwesome chitundu gundi. Ngabu wala wabaku nganya. Kuduwaza wafu. Nibajio Qur'ani. Buli omune bamuwa. Chitundu echo kusoma. Thumma ya habu. Thawaba tilka likiraati. Lil amuati. Tewali wa chalichi mugana. Na bisa soma yandi badde abala gira nti mukungane yeri atusingo kumanya obulunjo obuli mukusoma Qur'ani yandi badde abakungane nabaga mukungane buli omwata andiko kusoma gwe soma wano gwe Ali gwe Abubakari gwe Umaru gwe Usmani buli omwasoma kitundu kye then yemperezo muzuwere za bafuba mwe emperezo ba mukusoma ko zigende eri abafuba mwe min ajri an yarhamahumullah. Allah subhanahu wa ta'ala sobolo kubasa asira ngaitira ku Qur'an yeye je musomie. Adafi wa maujudun wa huwa rahmatul amwat. Obweta vuwe buli bwebulwa kwe kusasira kuveri Allah okudda eri abafubano nolwekyo obweta vu obokola kyonna ekivirako abafubano okufuna okusasira kuveri Allah subhanahu wa ta'ala kina kolebwa nolwekyo obweta vuwe buli atenga almaniu alladhi yamnau ghairu mawujudin atenga tewali wachigana ngabu walaba nti nabi sallallahu alayhi wa sallama wali wabwetavu obokunga nyabantu basa alesola ya tarawehe mujama na yenga atewali wanechiganyisa duwachi ya tia nti yesuale na hizo kuwa furidwe yempaka kati wabwetavu webuli nechile mesa wechiri. Nabi sasa mayagena nechile mesa. Uwoku tia, uvubio buchivamu.
Naye kati wano obwetaavu we buli ate tewalina kigaana. Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yumkinu an ya'mura ashabahu fayaf'alu dhalika. Nabi sasa maino obusobozi obulagira basohaba ne bakola ekyo kyennyini. Oyagala kungamba nti gwaze oluvannyuma lw'emyaka 14 gw'otegeera obulungi obuva mu kusoma Qur'an nga budde eri abafu gw'obutegeera okusinga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam nabo bwe yali nabo. The answer is no. Ekiziiza ekiganyisa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam okola ekintu kino tewali. Tewali kimugaana. Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yumkin an ya'mura ashabahu fayaf'alu dhalika. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ayina obusobozi obulagira basohaba be ne bakola ekyo kyennyini kyabalagidde. Bal yaf'aluhu huwa. Ekyo nno kiveeko ekyokulagira basohaba naye yennyini yali ayina obusobozi obukikola. Wa maa dhalika tarkahu. Naye ne bwe kityo nno Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakireka tiyakikola. Idhan falau kana fihi khairun. Na bwe kityo nno singa ensonga eno eyokunganya abantu ne musoma Qur'an ng'empeera mwagala zigende eri abafu singa yali mwakalungi konna. Wa ma tarakahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama ma'a qiyami dafi'i wa intifa'i al-mani'i innama huwa sunnatun min sunani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Lwaki nti Nabbi sasa matiyandire sensonga eno singa yali mwakalungi awamu n'okuba nti obwetaavu we buli ate era nga mu kiseera kye kimu tewaliwo kigaana. N'olwekyo kya mu nkola ya Nabbi sallallahu alayhi wa sallama okuleka ekintu ekyo Nabbi sallallahu alayhi wa sallama kye yaleka awamu n'okubanga waliwo obwetaavu ate nga tewali kimugaana. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yali ategeera bulungi nnyo obulungi obuli mu Qur'an okugisoma nga tugisomera abafu. Singa bwaliwo ye yali atusinga okutegeera eddiini eno singa obulungi bwaliwo nga buva mu kusoma Qur'an eno tugisomera abafu Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yandibadde atusooka kuba ye yali nannyini kusinga kutegeera mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo tusande tukitegeere bulungi nti innama nazala alquranu lil ahya'i. Qur'an eno yassibwa lw'abalamu. Wa lam yanzilu lil amwati. Teyassibwa kugasa bafu. Nakamunaka eddagala. Nazala liyakuna tabshiran lil muti'i. Qur'an eno yassibwa nga kyakusanyusa eri abo abagondera Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inzaran lil'aswi. Atenga kutisa kulabula eri abo abajemera Allah subhanahu wa ta'ala. Nuzila linuhadhibi bihi annufusa. Qur'an eno yassibwa nga kyakubulira na kugunjula myoyo gyaffe. Wa nusliha bihi ashuuna. Na kutulongose za mbeera zaffe zonna. Kubanga omulamu yenna tusaanidde tukimanye nti omulamu yenna buli lwe yeekwata ku Qur'ani embeera ze zirongooka kuba buli kimu mu ekiri. Bwe tola mama waffe bwe bajja ne bamubuuza mama waffe Aisha radiyallahu anha bamubuuza embeera za Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yabaddamu n'abagamba nti nno khuluquhu al-Qur'an. Khuluquhu al-Qur'an. Embeera ze Qur'ani. N'olwekyo Qur'ani eno yassibwa eri abalamu okubalongoosa emitima, okubalongoosa emyoyo, okubawa essanyu eri abo abagondera Allah subhanahu wa ta'ala n'okutiisa abo abajeema n'okutulongooseza embeera zaffe zonna. N'olwekyo badduwa Allah bulungi abakkiriza Qur'ani eno okugisoma kwayo kugasa balamu tekugasa bafu. N'akamunaka eddagala ne bwe munaayogera ebirungi ebifaanana bitya ku kusoma edduwa z'abafu mumala biseera teriiyo kalungi konna ke mujja kujjamu. Baddu ba Allah bulungi abakkiriza muleme kubuzaabuzibwa na Dr. Kaliisa agoberera kwagala kwa mwoyo gwe
Subhanallah, Dr. Kalisa wakola nsobi okugula olutalo ku basarafu. Wallahi tetujja kuvaako. Tujja kutuntuza okutuusa lw'oli kakasa nti ddala ddala wakola nsobi. Kuba kati okyayina amafandali. Weraba nti oli waggulu nnyo, oli wa kitiibwa, teri akugambako. You can say whatever you want, kumpewo, na ye, time will come. Time will come. Bwonole mera kubintu ebyo. Nolo chumaduwa Allah walunja wakiriza. Tutuwalecho kuiga, chetu izemu somo kwa fogoro walero. Nti abazuzi, abazula mudini. Abagobele do kwa gala kwe miyoyo jawe. Nebaleka webi vyombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tebagenda kunywa ku ruzirwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi tujirabi ili mutafakuna alai umbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeyajogera ngaji tutusako ye Abu Huraira radhiyallahu anhu nurwechu Anas Kalisa naba mufanana bwe mufira ku mbere ye yokola abantu okugobera okwagala kwe miyoyo jamu ne mugenda maso nokukowola abantu bagende mukuzula mu dini bwe mufira ku mbere yo. Wallahi temugenda kunywa kuruzirwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atutase atulunga myefe na tusobola kutuka masoga Allah subhanahu wa ta'ala nga musanyifu jetuli tubeera abamu kwabo abananywa kuruzirwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Tubeera abamu kwabo abananywa kuruzirwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Nuri chibadwa Allah bulunja bakiriza nzira muna to kubetondera timunsonyiwe subhanallah ibintu bino rusi sometimes you get carried away. Ebintu bino bikwase nnaku era biruma. Musomo gwaffe tujja kugongerayo maaso inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala bwana bakya atwazeyo obuwangazi n'obusobozi obutuusa ebigambo bino. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Malizanga nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ekisee kingi ateke mwaba awulira ebigambo ne batwalemu ebyokka eby'omugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange. Allah subhanahu wa ta'ala yansobozesa okubatuusaako ensobi ezibadde muzange nganze anti ndi mutonde. Era ndi mukendeevu ngwa mu nsobi ng'omutonde yenna bw'abeera n'olwegyo mulajanira abeere nga nsonyiwa ensobi ezo ze nguddemu mu bigambo byange bino ate era ensobi ezo muwanjagira aleme kuzibafulira kibabuza. Rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Wa sallallahu wa sallam wa barika ala Muhammad ibn Abdillah ya nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.